Bana Uganda banange mwena gye muli mbabuuza ko nti muli mutya bampita kyazi Bukenya Muvawala. Nfuddeyo olwaleero tukikwanga kikwatagana ne ati waffe mu Uganda. Bana Uganda batisiti mwena mu Uganda n'abali ebweru wa Uganda nga muli bana Uganda. Enensonga tugiyite ntulumbiddwa. We are under attack. Bebakwata ku musuubuzi bujjo tubadde tugamba ebyo byabasuubuzi kujjako abatisi abasuubuzi era nga babeera bakoseddwa. Bebakwata ku baboda nti ebyo byababoda. Bakwata ku baki nti ebyo byabapolitician. Essaawa eno bali kuffe. Amateeka gano agazze tegagenda kuleka ati mu Uganda okuleka ng'oli mu nkwawa za gavumenti. Amateeka gano agazze nga iseemu geeraliikiriza era gakambuwaza. That's why ndi wenti. Nsaasira nnyo bannange abaasibiddwa. Bi Zonto ebyo bwe njogera Bi Zonto ne b'olaba nvuddeyo erinnya eryo era nabo babadde bakugambanga bulijjo lyange. Era nalisanyuka nnyo abaana abo bwe baakola gundi eyo komedi eyo nga bagiyise Bi Zonto. Ne ngamba wa nange nga mpulira ndi happy okulaba nti abaana abo bakoze ekintu kye nakola myaka egy'edda. Okitegeera erinnya ne balizuukusa ne mbeera happy. Kinkwatako okulaba essaawa eno bambi nga bali mu kkomera babasibye olwa joke gye baakoze ate nga joke tebaayiiza njiiye. Joke eyo kwegamba bajje kyenjagala obategeeza comedian iyo najava n'akoma akola comedy ku bintu ebiba biriwo ebigenda maaso mu nsi. Bacomedian bano obalaba abawano bakola ne bavuma Trump bamuvuma ne bamwogoza. Genda ku Trevor Noah singa tebaamusibadda olabe gundi ze zonna zazaakola. Akola gavumenti wabawo ekikoleddwa obabubi mu gavumenti bwe tugitamu ne tujjamu ne tukiteekamu enseko ate nga kiyigiriza. Comedy wa bika bingi oba joke. Waliwo joke ng'esesa naye nga teyigiriza naye ng'eri funny. Waliwo joke ng'eyigiriza ate ng'esesa. Waliwo joke ng'ewemula naye nga teyigiriza ate ng'esesa. Ne wabaawo joke nga toyogedde nga ya action. Ebintu ebyo mubitegeere bulungi. Bw'ovaayo gavumenti n'okwata abaana abo Bi Zonto nti baawulayawula mu mawanga, kiwa obuswavu eri eggwanga. Mwaswadde kiko kankyogere Uganda gavumenti mwaswadde nnyo okukwata Bi Zonto nga ne ku endi yaabyo bibeera bigamba ffe tetulina amagezi tuli Bi Zonto. Ebyo ebiteeka bye muleese okututeekako nga ba artist era nkoola ba artist yonna mu ggwanga muveeyo muvumirire ekintu kino ekya temukkiriza biteekateeka bino bye babaleeseeko. Oŋŋamba oti amateeka nga yiseemu geeraliikiriza. Agamba nti artist yenna omuyimbi munakatemba asiga ebifaananyi wamawulire namwe we mugwa kubanga mu abakozi ba radio aba TV okola ekintu kyonna oba okustaginga show omuyimbi tugeze omuyimbi ogenda kustaginga show mu kuserena wali olina okusooka n'ogenda n'osaba olukusa. Which is okay. Olulukusa lwetaagisa. Naye ate okuŋŋamba nti nyimbiraamu by'ogenda okuyimba ku konsati yo ekyo kikyamu. Tetujja kikola. Comedian bwe mba ntegeeza show ku Bat Valley oba ku National Theatre. Comedy show. Ate n'oŋŋamba nti olina okusaba olukusa. Which is okay ndukusaba. N'oŋŋamba ate joko zange ze ngenda okukola nsooke nzikuyitiremu. Ozisunsule oŋŋambe nti eno tejja kukola eno ejja kukola. Who are you to me? Gwonjiyize byange gwe bwongo bwange. Ati mu Uganda abaana beeyiiya bokka beezuula bokka kino kankyogere ati mu Uganda ne beezuula bokka
Government tevuddeyo kulwanirira art. Tewali project iyo ne government bwanno. Tulina project ezula ba artist. Tulina project collaborate. Netubajja yonga bachali bato. Tulina gundi entertainment centers tuzimbye nga government. Ndio mwana ayagala okola show. Tateyozo banachi atagenda akole mugundi buchi nti tulina areas entertainment centers national theater hiyo mwali mujitunda kati muli amuntu tadeke biteka teka ebitali mmagezi nti nje okukola joko nyina kusoka mu UCC nemfuna license nga mazo bajjo bakolera mu comedy wali nemfuna license ndi omuntu oyo bakalondozi ba UCC bali basobola okujja ku show nti bwembabye nakube manaba kolede musibi enkoze ne batike ebyuma byango ba neba galawo muzanyo gwange oba concert ya ne bagigalawo nti situkaganye ne bitwatesezza okola mwagala tubenga tuyimbirira government mpachino ebibi mwagala president wegwanga mumufude okubera nti buli muntu ayagala ekyokola jadukira. Njagala kola shonti nyino kumala kuyimbirira muzeyi nkwagala nyo aliokampe kololo nkolelewe sho aliokampe nambole eyo je mwagala tugende lwachi muntandikwa yafenga tutandika ngate mwatu zula nti banange mvalo nali mutalent katukoteke mutsende tumuteke mutsomero oba tumuteke wetuti ali mutalent ajja kuyingiza sene mu Uganda. Tiyobo muyimbi wati tumuzude. Ahimba bulungi. Katumuteke mu sente. Tumutule. Aja kuingiza sente mu Uganda. Singabye mukolane tugama nti. Mwari gami nti banabana fetu wabata andikana. Hei batu sekundi batu vudemu. Au tuchitegira. Ne tuwezula feka. Okugeza. Aba imbi mu Uganda basi tuwagoli inga. Nyo kubanga. Muyimbi na kubayo hiti. Na yoma njia aba avude wala. Gatiri ya mukiriza. Na malayo na kubayo kahitike, nekamutunda bulungi nyo, na yongiraka bwati unga yezula, mpola. Aba imbi okola show, walo nchezo ze murira. Basi tuwagoli inga, neba teka sene nyingi nyo, ngateri aba yambi. Neba kugamo muhimbi no mtuka kuna gana, haka spending a milioni bibiri, kushoya yange ye rugogo. Nenga tewali ya muyambi, taswa na gena mbanka. Nemu wa sente ngatema nyishe yegena kuvamu sente kubanga temutubalabo nenga to omuntu omulala so kugenda na sabaloni na gamanti umusubuze na tekayo chatekayo nze lwachi bwenjija nenganyi na shoku ku conference center banka 10% ere ya galanteke echa pachange echetaka kubanga temutubala nga business chokate mwagala tubawe kitibwa mbasabe chengendo kola. Bwe muba mwagala tubikole. Mutubale nafe mutubale muvalio. Mumanyenti muvala business. Bwe agamanti agenda kutegeka omuzanyo. Kuchitegira. Njagala njije kubanka. Ntekeyo omuzanyo gwange. Kugambe that's my security. Mpa milioni ya 5 nguzanyi. Lwachebio temusaba bikola. Choka mutadeke biteka teka. Tio muntu okwata filimu. Filimu mwonsi yona. Toso ajikolera wantu nga tosofunye permit. Yes, I agree with that. Ne atebo nga manso kenkuwe buli kumpati yangeli mu filimu. Olabe chiektegeza. Oliokompera isinsi. Awobo nyingi lide. Kaba kamanyiro. Obo mmanyidemu. Kubobo ongo wango buyizo mzanyogo. Nengu wandika. Obo luyimba. Obo kusige chifananyi. Tugamenti ngera kusiga chifananyi. Ongamenti. Ngena kusige chifananyi omukazi ali kupichipichi oba ngongambe tosiga mukazi ngali kupichipichi siga mukazi ngali kuunte ibi mwaka tukole government bobo yakala yimirira ku magulugo president ogambe ati muweze mu Uganda tumanyenti ati tali mu Uganda mwagala tufukamire nga bufukamizi buli ajafukamire omumanyenti yabawagira. Omuntu okwegwanyiza entebe y'obwa president musango mu Uganda. Kifule ba artists bonna nti babi mu Uganda. Omuntu okwere muveeyo mu government entebe y'obwa president musango okujegwanyisa ngabo se treason. Yabo tumanye tewali ajja kugimanyira paka bwe muliko wani mugenda. Tukoye batisti muveeyo. Kino tekikute kumulala kibakute mubwa. Bwe munasirika
Embere ene jakosa abazukuru bafe, jakosa abana bafe, bine bintu bibataddewo. UCC, inobu yinzo kuja kushoyo, netuwale ebi umabio for, nebi tuwala for good. Ebi umabio ebi asho. Nge ina ke, umutu hainzo kuwa, kumaku wala na, naita mu UCC, nebajane bakuja ke ebi umabio. Nebajane bakutuwala kubuli chimu. Neba kusanga kubati valo tege somuza nyogo. Neba kutuwala kubuli chimu. Neba kugano guzanya. Ngukutade musenti. Otade yeche apache yeche nyumba. Mwagala kutuavuaza. Mwogere. Ntiwe tuwasonze kuntewe presidenti musango. Mwleme kwe kwe kambite kate kebio. Tumanye chale secho. Mchogere. Nea tenebe mnakola mutia. Omwana yasazeo. Yasazeo. Ajaji konkone ntewe wa president. Zembabulira. Mbiyo mbitu jie kubati si muveyo, temuwe kweka, muveyo. Katibatu laba mvaliyo, bali ba maibati si, babi dongo, bichebio. Abana bakola show, leve ino temanyana, ogeno kula banga show, kansoke mbabuli. Showbo esala, tola bakuwa leve ino. Showbo ebesaze, tugezenga show temufunye bantu. Tola bakuwa leveni no. Neba kugamenti freedom site ekute. Ngobulaba nobu koti koti wabiyo. Anti tuwaga milioni kumi. Milioni kumi zo sabo otade mochi. Otade mochi. Tetuganye kuwa misolo. Misolo tujua. Era baba sajja bajja netuba wa senti. Nebo teka kodu teka teka. Nti inzi. Ngenda kola shate malengu zanyiremu. Joko yange jengendo kola ate malengu kuzanyiremu. Febati sibijirao. Tuza nyemi za nyojo nabuli joo kufawo. Nzanyi de miaka kumpi abiri mwe vili. Nzanyi ku stage nzanya. Zanyi ni basiasa haba joo nsega wa abe mchibi baka toru wama. Walwura hii ni joo le tanga teri na mzanyo. Ochegele. Nengo jije na modi yetu. Katibi mwagaa tukole. Budi artist mwaga lafuka mirebu kufukamizi. Ti muzei. Muzei mumufude. Mumufude chi. Budi omwai temu ye. Na ya galo kukola shoka lerwe. Nga asoka kusaba. Asoka kukukukuk. Bandange muzei nkuagala nyo. Aliokamu gambe kola shomu kubo. Chishiche tuliko. Artist muveyo. Say no to bine biteka teka. Mugamenti no kubine biteka teka. Bija kubanga be mubireka uo. Ne mukiriza. Ye babalida baba artist muliwa. Andrew Benyo chibuko liwa. Mwema abisaini inze chichi. Mbaga la nyoba nange na isiri hape. Bobato nyumidwa VDN. Ngatoli artist. Don't comment. Kubanga so gede kugwe. Nzineyo gede konganze mvara. Ndi artist. Kituwa alenti neyo gede kogwe. Vita sanyu siza, I don't care. Nze neru aniri anganzi. Siru aniri degwe. Linda wali kuwata kubasao nenjo gera, onenye. Vimba wali kuwata kubavubi nenjo gera, onenye. Linda wali kuwata kubasubuzi nenjo gera. Ataba subuzi na vun sobola kubangi randi musubuzi. Mwebale nyo. Chazi Bukenya Muvawala. Awangale Aisaba Sajja Kabaka wa Buganda.